Wano monjagala mubiwulire nnyo olwaleero. Bwe kiba kisoboka osobola n'okundi kodinga. Kubanga ku nkomerero nina kyenja okutegeeza ku nkomerero ya bino byonna oliawo kye weetaaga okumanya. Kale bwe kiba kisoboka rekodinga. Olwamukaaga oluwedde, bw'oba ojjukira nali ne mukwano gwange enfanfe ate ng'era mukwano gw'abangi era nga ye mbaka wange gye nsula ekyaddondo Honorable Kyagulanyi Robert, abasinga gwe tweyitira Bobby Wine, ne twogera ku bintu eby'enjawulo. Eyaliwo seetaaga ate bikuddiramu, ate aliwo osobola okugenda ku YouTube channel eriko Kapalaga Baby. Nolaba programu eyo nga bwe yali osobola obulungi nnyo okugifuna. Kale nno bwe twava wano twagenda ku ofiisi ye ne tunyumyamu ku byaffe ebyaffe nga ffe ab'omukwano ababiri. Era mu bye twanyumya ebingi mwe mwali okwagala okugenda ffenna ekiboga gye yalina ekivvulu ku olwo nenkeera tugende mu Arua, ng'agamba nti abantu b'omu Arua nali neetaaga okubayimbira mu kayimba ka biriga tamanyi mukwano. Wabula ate engeri gye nalinayo ekivvulu ekirala kye nali nina okubaako nga bwe ntyo sisobola kubeera nabo. Wabula nga tannagenda Arua tuba tukyatudde we twali tunywera kacayi, twafuna amawulire nga waliwo omuntu eyali atugamba obambu tetugenda Arua kubanga waliyo ye kye yayita seta era nga yatwegayirira tuleme kugenda. Wanano mu mboozi eyakafubo eyamangu n'okunoonya ki ekyokkola kyasalibwawo nga singa Bobby Wine aba tagenze Arua Kasiano Wadiri ne bamuwangula, kiba kitegeeza nti Bobby Wine aba amutiriridde ate si ye yekka n'abantu b'omu Arua ate si bokka wabula n'abo bonna abamukkiririzaamu. Bw'atyo mu kuteesa kyasalibwawo agende wabula aleme kubeerayo kukuuma kalulu, agende akube kampeyini akomewe Kampala re set up bwebanga gyeri abenga tasigaddeeyo kukuuma kalulu. Nagambye bye nkugamba byegendereze birikodinge. Bw'atyo Bobby Wine ne banne abalala baayolekera ekibuga Kiboga era eyo gye baava okugenda mu Arua. Nga batuuse mu Arua batandika okuba kampeyini n'okutambula mu kibuga. Bobby Wine baba bagenda kulale yaabwe wenebeera baayita kulale ya FDC nga Dr. Besigye ali mu kukubira kampeyini Bruce Musema eyeesimbawo ku tiketi ya FDC. Wabula abantu ne badduka kulale eyo ne beeyunga ku kiwenda kino ekya Bobby Wine ekya drive kye yali agenda nakyo ng'agenda ku kampeyini gye. Abantu abaali bamugoberera bano ne bavaako ne bagenda beegatta ku kiri ekiwenda era kano Kizza Besigye yawalirizibwa okusooka okuyimirizaamu ku kampeyini ye asooke Bobby Wine n'ekibinja kino basooke bagwereyo kubanga baali we bayita nga weewali ate kampeyini ya FDC. So ladies and gentlemen, okwezi na gupi, the time is now, so it shall be better that we stop this suffering of the Ugandans. Amamati ochoko ebele spiri nyari. After about 3 years, I think don't worry about those people who are passing, leave them. Amamati na kumajia kuwa wanke, ina njewa ebele. Thank you.
enono ne president yali akubire yesimbye okura NRM campaign oluvanyuma lwa campaign zino kulunako lwa baraza ebyazeeko byabadde bingi era nga president Museveni nga bwe yavuddeyo nanyonyola wabaddewo okuwanyisiganya ebisongovu okukakana nga amasasi ganyose amasasi agatiddewo omwana eyabadde omu ku ttiimu People Power Our Power Kauma Yasin eyakubiddwa amasasi agamutiddewo bwe gasindiriddwa mu motoka ya Bobi Wine ekika kya Tundura wano weyatudde wenabadde ntudde ku lw'omukaaga nga tuteme empenda kugenda ey'okutambulamu okugenda ekibuga tuveeyo tugende mu Arua yadde nga bwe nkugambye tize nabadde sikisobola kwegatta ku luwenda luno president nga bwe yavuddeyo nanyonyola yawandiise ebbaluwa ku ebyo ebyabaddewo nga kigambibwa nti n'emmotoka ye mbu yakubiddwa amayinja mu kavuvungano bwatyo president yavuddeyo n'awandiika ebbaluwa eri eggwanga ng'agamba nti abaami n'abakyala naddala abadduzukulu nti ye ayagala nnyo okwogerako n'eri abazzukulu olw'okuba nti ayagala okubabuulira ku experience gy'alina ey'emyaka 5-8 n'agamba nti akimanyi bulungi nnyo nti abantu beeraliikirivu olw'ebyo ebyabadde mu Arua naddala nga ye agamba tibyabadde nga biva ku opposition ng'agamba nti opposition ng'erimu Kasiano Wadiri ne Kyagulanyi n'abalala baakubye emmotoka ye amayinja baakubye konvoyi ye amayinja era nti amayinja ago ne gaasa endabirwamu y'emu ku mmotoka ezitambuza emigugu gye ye gy'agamba nti endabirwamu eyo kubanga emmotoka za president zibeera ku bulletproof kati ye president ng'agamba nti emmotoka eyo yo si ya bulletproof era nti omusajja w'omukulu ow'enkofiira yadde tafunye buzibu bwonna president ng'agamba nti kiswaza nnyo okuba nti abantu abali confused bwe batyo bakozesa effujjo okugezaako okutiisatiisa bannayuganda kubanga teriiyo muntu akkirizibwa kutiisatiisa munnayuganda yenna bwatyo agamba nti ekirungi konvoyi ye amayinja ge baagikasukira yo teyaddamu kubanga baali tebeetegese kulwana na bintu nga tiyagaasi n'ebirala kubanga singa baddamu obaoliawo bandibadde bakuba masasi kutta bantu abangi naye ng'agamba president bu abantu abangi nga balina ne tingatinga oba greda baagenda ne balumba ekibiina kya NRM era ne bakuba abantu ab'enjawulo amayinja nti era omu ku abo eyabaali balumbye kwe kukubwa amasasi mbu era ng'agamba nti ekyo kyava ku kubeera nti poliisi yalemererwa okukola omulimu gwayo ng'agamba nti abantu bandibadde nga bwe bava mu lwale buli muntu akwata waabwe so si kutambulira mu bibinja nga bwe kyali ng'era agamba nti ekyo kye kyaviirako omuntu okufa ebugiri ate era n'omuntu omulala okufa mu Arua nti ebyo byonna byonna biteekeddwa okuvunaanibwa mu mateeka nti oyo yenna ateeka abantu bano mu bibinja aba ateekwa okuvunaanibwa nga president agamba tibaagenda mu nsiko okusobola okulwanirira abantu basalewo ku ebyo bye baagala nga tebatiisiddwa na bigambo oba na bikolwa nti era oyo yenna yenna akola kino y'abaowo okuvunaanibwa naye abaffe president bwatyo bw'agamba n'ekiki ekyabadde mu Arua okusinziira ku chairman Nyanzi ng'ono ye mukulu wa honorable Bobi Wine yategeezezza n'agamba nti naye nze nga nabadde mu Arua ate nga natuukayo ng'obudde bukyali agamba nti president bano abamu ababadde mu field bye baamuwadde bye yatadde mu bbaluwa ye yabadde byadde bya bulimba
Nyanza agamba nti yabadde agenda okutuula mu motoka yatundula bamutwale wanaasula wabula ate wadiri n'asooka amuyita kino kirabika kye kyamutaasizza okufa kakati omwana ono kuluno yatambulidde mu kifo wentambulira ekifo ekirabe gwe yatera okutuula n'atula mu ddirisa n'awulira abantu emotoka neepaakinga awo omwana agivuga bamusanjuba otumala okupaakinga abamu ne banywa kacyayi wadiri nekinge ne batuula mu hoteri ne batandika okunywa kyayi nengene manju ninyoka soda mba mfuruma wawemu ngamba omwana jambuke kwa wana tundwa inatetelo kumbwa ya kuofisi wata manya kufu wate wata manyu wezula nyeno kutula mtundwa wendi kasiyano na mpita netutula wali netuwa kuhipogira tuwa tutaniko kuhogira ama sasi nengavu kwa wawemu wa wote noo zanti ama sasa wigaso mwana na ye kwa nezo kula tia gas kwa nene batusa lako niwa ingira zinatuse sati kede kasiyano jereze fortunate enough kukwe niya wadiga kudewoja about 10 minutes, kubwa ni hada vidomu. Nzitukula kukuduka, kukune ni wawo, kwa hoteli yile ya disorganize, ya masasa lugavuze, ni watu furumia. Wabula Nyanza agama, tuwaluwe ya musanze, kwa umu kubasirikale, na agama, msaji ati ya fude. Kwa hivyo ni nyamu kwa madala, nekwe kanima yu kumabike, nesa mwega, nere uwa, nese ufu, nama kwa wajafika ya mufisi, kwa mufisi teli kusumulivu. Nyo janga bafuza. Kakati mkumu mfurumia. Wanga wakudo ni wakitoketa ya wakulaba. Mkumu mfurumia nevada na nekama, oha, this is the man. Omisaji ya wadama ingiasa, tunagama, the man is not dead. Nema wakota je. Nema tikiriza mwasuku madala. Kakati, awecha dide kwa wade kumukuba. Wawo omisaji ya wakubye, chintu kumutu wano, nempunga nyongo wansi. Nagezo okujukanya okudamu okutegeera nga ndi mu ddwali nga ndine sebufu yandiko sebufu nanyinyonyola ebyabaddewo nti otuse ku poliisi eri omuntu afudde ne batyame nawe oyinza okufiira ku poliisi tetujja wano ti fortunate nafunye abasawo bavuddeyo abaana balenzi b'omu mwalo ne bankolako mangu nenkeera enkeera ne basala amagezi ne banteeka ku muloole we nanyiga okutuuka wano bwatyo buli omu baamukubye mizibu ne be baakutte ne babakwata era okukakana nga Bobi Wine y'omu ku baakubiddwa emizibu asooka tetumanya wa watufu gy'ali buli muntu atubuuza omuntu gw'obuuza buli omu nga tamanyi ali atuwulira mawulire bamutadde mu nnyonyi bamututte eno bamutadde mu nnyonyi bamututte eno wano nno Dr. Jose Chameleone we yaviriddeyo n'awandiika ebbaluwa ng'awulidde nti nno bakubye nnyo Bobi Wine ng'agamba n'awandiikira pulezidenti ng'agiyisa ku Facebook ng'agamba nti singa anaagezaako okumunoonya gy'abeera tebajja mukkiriza kale nno kakozese Facebook ng'agamba nti yalabye ng'asaba pulezidenti
asonyiwe Robert Kyagulanyi kwebyo byonna ebyamusobyeko baleme kumukuba bwe batyo kubanga akoze omulimu munene nnyo mu kutunda culture oba ennono y'eggwanga Uganda ng'ayita mu music. Nti era agezezangako nnyo okulaga nti ayagala nnyo ebyobukulembeze. Kale nno ng'omuvubuka yenna omuto yandiyagadde okulaga yandiyagadde okubeera n'ebiruubirirwa. Nti bw'abanga ekyo yakikoze mu ngeri embi asabayo His Excellency asonyiwe muganda waffe. Nti kubanga ayinza okubanga oboolyawo mu kugezaako okutuukiriza ebiruubirirwa bye yamusobezza. Kale nno ng'amusaba amusonyiwe. Nti era nga omukulembeze w'eggwanga era taata w'eggwanga y'ayina okutuwa ekyokulabirako eky'okusonyiwa n'okuteesa. Agamba nti oba kisoboka naffe tuyigire okwo ng'agezaako okusonyiwa okusonyiwa mutabani we Bobi Wine. Kaminiyoni ng'agamba nti ku lwa Katonda n'ensi yange nkusaba President otulage akabonero ak'okusonyiwa mukadde nga kano. Ffenna tusobya naye kirungi nnyo okusonyiwa. Mwami President, oli taata, oli muzadde ate osonyiwa bulijjo. Tujjanga kusigala nga tuli bakkakkamu nga tumanyi nti essaawa yonna ogenda kusalawo ekyokukola ekyokusonyiwa muganda waffe Bobi Wine. Namuwa n'ekyawandiikibwa ekiri mu Yokaana 8 olunyiriri olw'omusanvu agamba nti dialogue is the answer. Abaye akagijjako abantu ab'enjawulo ne bamwambalira nga bagamba nga muno bakulemeddwa Honorable Nambooze namutegeeza nti mwami Chameleon gw'omumbi wa kipepewo olunaku olwaleero bwe nzuukuse ndabye ku social media nga wawandiikidde President oyo gwe wayimbira akayimba kali akatubonga naawe ku bikwata ku Honorable Kyagulanyi. Nambooze ng'agamba nti mwami Chameleon mu bbaluwa yo osaba President Museveni okusonyiwa Kyagulanyi nga taata nti ku ebyo ensobi Kyagulanyi ze yakoze kati mbadde nsaba kubuuza oba si obaliawo mbuuliza n'abalala Bobi Wine yakoze musango ki ogwetaaza President okumusonyiwa. Nambooze mbaluwa ye ng'agamba nti mwami Chameleon nzijukira bulungi bwe manzijukira waliwo omuyimbi omu agambibwa nti yayokya omuntu eyali amukyalidde naye omuyimbi oyo munnange tali yadde mu kkomera oboolyawo okulwa ekisa kya President naye Kyagulanyi talina gwe yasse wabula bamuwambye okuva mu woteeri mu Arua ebiddako teteri amanyi. Kakati mbadde nkusaba mu kifo ky'okusaba President asonyiwe mugambe aleke bannayuganda beyagalire mulembe gwabwe. Mwami Chameleon ntudde wano ninze ebbaluwa gy'onaddamu okuwandiikira President Museveni. Abayimbi ab'enjawulo bagezezzaako okuvuunula kino mu ngeri endala. Chris Evans y'omu ku bo yavuddeyo nga yeebaza Dr. Jose Chameleon ng'amugamba nti Chameleon ebbaluwa gy'owandiise bannange sigirabanga. Mwana gwe omanyi okuwandiika, osaba mwana gwe ky'osabye kituukirire. Naye Chris Evans n'awandiika ebbaluwa ng'awandiikira Bebe Cool n'amugamba nti mwami Bebe Cool manyi nti Chameleon nange tulwawo okutuukirira President naye gwe ng'amutuukirira amangu. Mbadde nkusaba bw'oba osobola mutuukirire omusabe nti asonyiwe muganda waffe Bobi Wine taliddamu. Mwami Bebe Cool munnange bambi yamba otuukirire otuukirire Bebe Cool tuukirira Bobi Wine tuukirira President nga ngeri gy'omukubira obukubiza akasimu asonyiwe muganda waffe. Kino tekyasanyudde maneja wa Chris Evans yavuddeyo n'amutabukira ng'amugamba nti ogamba Bebe Cool asabe President amugambe nti Bobi Wine yamukoze ki.
endowooza yeno bwe wabadde olugendo watose kulowooza nnyo nemuntuufu tosiriwalana bwesego olina bikumanyangako by'oteekayo ku tayimu gy'obiteerayo tolina ndowooza gye wadde y'amagezi gweyo ndowooza ki gy'oteeka ku peegi eyo kati tolina kumanya tayimu gy'oteerayo ndowooza kati maneja olina obuvunanyizibwa ku opiniyoni y'omuntu bwatyo yadde nga abo batunkidde eyo okusinziira ku abo abakkiriziddwa okulaba Honorable Bobi Wine bagamba nti ekyamazima embeera ye si nnungi mukyala we Babi Kyagulanyi yavuddeyo n'ategeeza nti Bobi Wine bamuleese nga mu butuufu bamukwatirira bukwatirizi nga n'akatebe kwatuula tekasobola kutuulako wabula yasose kubuuza kintu kimu twawangudde oyamugambye nti twawangudde n'alyoka yeekakaba okumwenya n'essanyu wabula nga ebyo byonna biri mu bulumi obutagambika okusinziira ku Nubian Li agamba nti Bobi Wine yakubwa akatayimbwa nebamukuba bajja nga balina mulyango ku mulyango emulyango kya hoteri kati nga naali mulumi era nebakubira amasasi yali mu hoteri kati nebajja nga balina mulyango ku mulyango bayikumina kyobudde nga bukedde nebatuuka ku lumiye nebamina n'abalaba nga yimiridde nebamugamba agende ku maviiri ge yali tanatuuka wansi omusajja nati bayingira mulumi abasirikale bakumi na bataano n'amukuba obutayimbwa ku mutwe abeera nga avaawo n'amwongera omulala kati buli omu buli omu n'alinya buli wamu nga akuba obubirizi alina nga agala olusikamu nga anyigiriza alina nga agala eddiini galibuukeyo ebyo kyekiwandiiko ebyo kyewandiise nozaaganda ali bulungi mu ngeri ki kuba mirimbo ge eggulu gye baali bamutadde baali bamusuza mu kakonteina baamuleta nga bamukubye ebyomuyo ne bamusula mu kakonteina nga bamukuba ne bamulekako kibulangeti Nubian agamba nti abasibe eggulu be baawulira ng'abasirikale bagamba nti wabula Bobi Wine bamukubye nnyo bannange abasibe ne baleekaana kwe kusalawo okumuleeta mu kasirisoboolyawo okumusalira alyoka ajje e Makindye eggulu okumuggyayo abasibe baawulira abasirikale nga boogera kano abasirikale b'ekkomera nga boogera ne bagamba ha kayinza Bobi bamukubye kayinza nga agenda kufa wingi bamusimidde mu kakonteina kati abasibe ne bagenda nga buli omu agagambe bakyogerako olwatuuka abasibe ne bava mu mbeera newawuganira abasirikale naga tulimba Bobi mumukyeyo olina emmere olina emmere Bobi mumukyeyo mugenda kutuusa tewabendi ekyo kiki ekkomera ne likyankalana bwe lwamututte e Makindye twawandiise ebbaluwa ng'esaba akakiiko k'eddembe ly'obuntu kabiyingiremu wabula akakiiko bwe katuuseeyo omukulu akakulira n'ategeeza nti Bobi Wine ali bulungi ngezaako okulaba mwami medica gwa eyategeezezza nti Bobi Wine ye yamulabyeko nga ali bulungi kaleba agamba nti awo abafande bajja ne bampisa bulungi obuliri bwonna tubirabye ng'asuulira ddala bulungi komissioni ne tulaba nga tuli suspide n'okuba nga bikompulanga na article 23 ninga 23 eya constitution awona bwe Kyagulanyi yatugambye nti bamutulugunya kumukwata bwe bamusanga mu wooteeri ye yadde yali awanisa emikono naga nti bamugwira ne bamukuba bamusambasamba ndowooza kyekivaako okunyonnyola kuno okuwuluma kwawulira mu mbirizi n'azirika naye ng'akakiiko k'eddembe tukizudde nti afuna obujjanjabi nga gyali mu busibebwe wabula Nubian agamba nti omukulu ono alimba Bobi Wine tali bulungi n'akamu nabadde musomya omukulu wa Uganda Nameness Commission medica gwa tebabalimba muganda wange jopi tali mu mbeera mungi n'akamu tali mu mbeera mungi n'akamu bonnabonna abantu abalabyepudde obumulengera bwe bati bakulikani bakabanga abaana bato Bobi ali mu mbeera mbi nnyo abali
wali inyanyo tine government mwache mkutine mkume yo tewa tala wanda wala bende licha famina wala umani ya batu wache kutenye nyanyo agama ndiyade akachiko kano kageze za kugenda yo na ite teka komezao ebyo byaka subi duamu kumanga baba deba subi za ne babi okumuyamba na ina katiba kwa atasimu kumanga wate alafami wageza kugano kukilo mbawe kwa kristi wakilize umusawo hawe mtoke ku kani kulo bageze na umusawo bageze na umusawo wako wafamile wabatu usewe iyo umusawo wa mkani mtugila wa mkani kuingila kati oyo mwetika uya nagamba mwetika ukua nagamba akatichini cho mchindikele mzee akula kuchana mboze zee akula kuchaba ya wala uchengela chinitini ndachukula ko na wa mama Solomon na wa mchala potu inamba ye unakule mburu na wana mchala chakula ni ya siri akula esimu ya mwetika tachukwata Sikila, njini wali kwa wali mkutuwe na delay tactics Kali wada mwala Uganda Human Rights Commission Aniko wali wafunani Sikila, aniko wali wafunani Huko mkono wa government wili wote ase kukakani mbea Timbea wima meka Paga la wala wilinga Mtoso wala kula uchitu mwangu mwangu Wajia kukanga, sinu chindike Mwana, mchala chakuna nchitu Gure ya siri akulu simu Taka kati, tandaba kutamu kundila chivili Mwiti Aula Nubiani agamba nti Bobi Wine singa bamuleta ne bamusula ku street gwa mumanyi toyinza mutegera nti Bobi Wine. Bobi njiramu singa chindi. Alimu nyo. Ziye. Nyinga ndoya chijalimu. Bobi tasura kutambula. Tasura kutunda. Mwukulaba iliso ino didigeza ako okwagala okulaba itabazibe. Katisaidi ya lefti mbeyo na mfu. Bankwe na avamu msaimu nato. Iliso ya dimeni madi ya zibe face wa mulaba mbubi ni wa mte kawo mwenitawo kesu wala kutegi ya mtie bobi ni waganti mwumuleta na mte kawo kaparaga ni tuleta bobi mtu mte kakukuwa mbubi mtu wajamu ya kumbeta mwiti na bobi tali chifana nchinza kufuluma kubanga agamanti mbubi mtu wa ingilo kumulaba esimu bazimu jako na ingo msati alimburu ya utadamika ila wa kikulimba vanto bobi wa ingi wa mkuba tebasoro wa mula kabanto kwenye wana mula kabanto nisi echa kufa mumbira ntira chovola bati nawa agenze yo mula ba tebakiriza simu nuwela mwayamba tisawa na uji chako mjile kawali baku kebila bulitimu ya wachiku chako tebaga la chifana nchisima tuka ukufeyo mkumela mchitegea yeye mbira wabula ya denga alimbulumi Bobi Wine agamba nti the struggle continues okulwanirira gwanga kuchagenda maso yanyo bali bakubiriraga masuna bacha imanzi moteri muchogaga uze kongwata nkwatu lukumbani then kuruko bilola bemanzi moromiande erume yamwe isisimu kino chaga be mundu zanyana zali tomanya bazili nange kiso ndi tibazira ba na masasa za manji de bagamba ndi bamenya buluwamu bamkuye buluwamu naye bamenya ndoza ye kesi pati machari mkuna mundu uza uwele zambi ya wanji chintuchimu chiba nage uwele mfute struggle ya yungiri yu uchitige yu watu wa yukira ya zambi uwele mfute wanange struggle ya yungiri yu kubanga ajesi kalanga likuchitufu ya likumazima buku wa yu kumukula baate za uringiri yonna ukumuta wala yukiri ni president Museveni buku ya gani muka yukinga na nuna teka senti mika kumeza ya sikara alikumazima kugambi ebintu bingi nyo ebibadde wakati okuvale twali fenna olw'omukaaga ebimu bye sijja kugamba wabula kati kyensobola kugamba nti akadde akatali kagere eno e program ya olukoso josembye yo kuwulira nga nkola mukadde akatali kagere paka ate oboli yao ngembere teredde bwentyo ene program jensembye okukola okumala ebbanga nga liryo ategeera yakoma n'okukola ku lunaku lwokusatu awulidde kwagaliza okubeerawo kwa mukama n'okusabira eggwanga lyaffe olwa Katonda n'ensi yange.
kuzigirira essomero lyaffe erya Brainstorm Talent Center. Eto omwana tumuyigirize akole ku radio, akole ku TV, akube ebivuga, ayimbe, abere DJ, abere producer, akole ebyenviiri, akole bintu ebyenjawulo, tugezeeko okukulaakulanya eggwanga lyaffe oba olyawo linaatereera. Mukama Katonda abakuume era mbaagaliza okubeerawo okwe, abawe n'omukisa. Nkutegeezezza nti eno eprogramu gy'osembyeyo okuwulira nga nkola nga yawolokoso okumala akaseera nga kaako, oboolyawo ndiddamu ate nga wayise ebbanga. Mukama akuume, mweraba. Mulite.